kubulira kino oyo mwana yandibadde ne future singa yasigala ne mikwano emituufu oyo mwana yali mukwano gwange nnyo era fa abamu kuba muzimba ne bwatuuka wano n'akwatagana n'Alan Cruz olw'okuba yali amaze okwawukana ne munne ng'asigadde awo talina kyano n'akozesa amaanyi g'omwana n'amugyamu kyano namba naye nga tamuwa shares. Njagala ombuulire ndi waliwo video akubuulira kino nze kimanyi ojja kuwakana nnyo naye Alan yakwata omwana ono n'amutira future ye n'okwata omwana brand ennene afollowing bw'abantu emitwalo n'emitwalo n'omukwata atunde chipusi ku kkubo nga naawe mwennyini toyinza zigulawo waliwo following omuntu ku TikTok ateekako data buli lunaku ayinza okulya chipusi z'oku kkubo ngazaagazaaki. It is the final channel, be in the know, President olunaku olwaleero akakuba ndowooza okalabyeko. Bagambe wagwa enkuba wasa na soli naye kati gwe alinnye nnyonyo yinza okusimba esooli. Ate nga tusimba esooli kumotoka ezaffe zimu. Enaki kosa nnyo babigere enkuba si mu bubi. Ate ffe tugirabako va mu moroka mu garaji mu nyumba tuuse ku mulimu mu garaji. Kadi no webituukidde waŋŋamba najja wano n'oŋŋamba nti nno teri muntu ava ku kyeyo n'amala mu Uganda mwezi era kati Brisha Kashi yajja ne bamukolera restaurant road restaurant naye kati amawulire agaliwo yakkiriza nti Uganda nzibu. Olaba problem eriemwalie ku mwana gwe bayita Brisha. Brisha Kashi yajja wano yayimba yajja wano ne yekwata ku baagala okola YouTube channel. Ani nkubuulira kino oyo omwana yandibadde ne future singa yasigala n'emikwano emituufu oyo mwana yali mukwano gwange nnyo era fa abamu kuba muzimba ne bwatuuka wano n'akwatagana n'Alan Cruz olw'okuba yali amaze okwawukana ne munne ng'asigadde awo talina kyano n'akozesa amaanyi g'omwana n'amugyamu kyano namba naye nga tamuwa shares. Njagala ombuulire ndi waliwo video akubuulira kino nze kimanyi ojja kuwakana nnyo naye Alan yakwata omwana ono n'amutira future ye n'okwata omwana brand ennene afollowing bw'abantu emitwalo n'emitwalo n'omukwata atunde chipusi ku kkubo nga naawe mwennyini toyinza zigulawo waliwo following omuntu ku TikTok ateekako data buli lunaku ayinza okulya chipusi z'oku kkubo ngazaagazaaki. Ekitegeera omwana n'agenda ebweru n'akola emyaka ebiri n'okusukkamu n'omuzza wano n'otandika kumufuula musabiriza olw'okuba oyagala kuzimba kyano kati omwana yakiriyalayizi nze kye namugamba ne mugamba abo bonna bayuza musajja akubalako YouTube views ate nga ne reward zitajja zikuwaako singa yamukwata ne bakola endagaano nti nkuzimbirako kyano naye olinako emigabo abiri ku buli kikumi twandibadde basanyufu nnyo naye ng'akanya kumuleeta kati ayozezza akapale kati akozebwa alese ne maama we amwanise obuziina omwana teri atamumanyi ne baabadde inspiringa bategedde nti ono munaku bunaku talina kaalina naye yakwata omwana n'amutwala mu kuyimba. Santi kankubuulire kino omwana baamutwala mu kuyimba yali muyimbi sooka we realizing ki ekikufudde ky'oli following ofunekashi yali muzinyi andi yalizinamuzinyi ofuuka muyimbi onolwokubaozina nnyo n'omanyire byabayimbi ati kankubuulire onolwokuba yali ayagala views ali ayagala subscription talina kyano n'amanya nti kano akaana kwe nina okukola ki okuzimbira kambabuuze mmwe bwenna bwe navaayo ne ŋŋamba nti ono omulenzi yuuza ajja kusuula omwana oyo akyamulina nakati abantu bagamba gwe kikuluma ng'era w'ogambye yali mukwano gwo gwe mwana okudda wano n'ataba kyaliwo anti kati kankubuulire mu butaba kyaliwa ng'afunyeemu ki tawunzise nga zeeyo ebweru nze oyo omwana wano Uganda nze nzeko eyali amwagaliza era nga nzamanyi amaanyi ge we gali amatuufu amaanyi ge we gali amatuufu nze gwe muyita omulogo waakuno nagamba Brisha Kashi ne mugamba abo bonna abeefuula abakupulomooti nga bayuza baagala kukola mu YouTube channel ate nga tebakuwadde na shares ku sente ze bajja mu YouTube ne mugamba jangu nkuwa omulimu nkuwaka kadde kamu nze ng'amanyi amaanyi ge we gali era bwera bwoba toyagala mulimu wange nkukwate nkuzzeeyo ku kyeyo okole emirimu gyonna nga tokola na bwakadaama ku bwereereneligenda kumutwala akole kirini ng'oba waitress okitegeera nali nino oyo mwana nali nino mukwata mufumbe mukyalina okubeera alina kuba muki okitegeera nze nkimanyi sijja kukyogera bajja kwe
Osegere. Sebu burisha cash. Ba mukorera restaurant machi. Toyiza kuata mwana fulani nene. Toyiza kuata fulani ye. Ba mukorera izo kubanga teringa uhuru. Na ali umbrella. Ya andi katika nkubuze. Oyo mwana yetaga kulanga company nene. Singa wa mukwata no mutwala ku Sheraton oba Serena. Neba no ba waba bakubira kalangu ngabwe mubakuwa yo bulango ne mufune sende. Osegere. Mulaba akuba kalango ko munana. Eyo kuba mulanga ba biva bani lwachete wa mutwale wa biva. Na muwa sente buli mwezi. Osegere. Lwachete wa mutwala no muwo bulango obu. Ne muwo cause yaina content yaina ne viewership. Kati wano wenja karo kuna wawakirizandi Brisha Cash ya ina content. Ila ya lina of course checha muzimba. Luachi atosi karo kubaba muna wali na content. Hati katika kubuli na adenda sebo. Katika nebaze muna. Kubanga basi. Soka nago nebaze. Adenda sebo. Basi gala mchintu chechi mu. Brisha Cash ya liwa manji nyono kusinga wa muna. Muna ina following china hawa. Abo tuba tegedere ero fetu atandiko kukulaba Brisha Cash nga tuwakabira kucheyo bebali ba stress kila baffe ekitegeza Brisha Cash teyabala teyabala okuba kuche yali nokola nadda kuchirala nedda bokwata brand eyo kujitunza chips za nusu lukomiko obo oboji yiye oyo mwana byo sibye yali ayinokola kutuka kuleta mama we mukambero maife tuogera bino nga amazima abantu amazima roga batuka ko ne babulito okuchi obubi nayo lwalero mwana wabagambye ngachili realizing kayanja kya mugamba ade kuchiye wali watabu yona wali amauli lego nati alani close ya ukanyene Brisha Cash awalo amauli tetuetaga kugalaba oba kugamanya nete tulaba product yona oba fruit yona oba chintu chona chiri development wakati zosti pusize ochazi labako katuza dawa covid akambabuze kambabuze bya chips ne promotion ya dawa. Uli yali azimba YouTube channel yebo yatuka ya muta akute balala. Osegera, bino bitwali tubagamba realizing amanyi go wawe gali. Ogenda tukobaga ku YouTube channel za fulani na topeka. Na final channel yino. Ati na bayo. Onagira ngo nsaba shares. Ati ayira. Ati akubuli lechino. Nyamura. Akubuli lechino. Final channel kali ya genzo kujja ko nga mumpada wade mitwale ku. Yeti katika akubuli lechino, kankubuli lechino. Toyinza kuata brand nene. Toyinza kuata brand nene. Fanero toyinza kuata brand nene. Mwana wabandi yetaga future no garment omuntu ono muze wansi goma icho bo mukoze go kukwata omuntu yali akuye kucheyo nga yali afunye kusende zisuka mitwala 5 nokudda waguru buli mwezi okumusisa chips za 12 nga ne capital tawera mutwalo gumune chitundu kukubo kati mudala gwa chips ogo gwa dawa kale mwagamba na gwogerera na yaji akusa kusidinga mbulira byakola mudala gwa chips gucha aliye machindie. Tonda kumwana wabendi kumula bisa. Ngo rakubuvuga nzirusi. Nzirusi teyinza gola chipusi kuko. Ani nange kina bagamba abagomerera omwana eno bebani. Nzirusi. Beba karuvini kayanja nze ndye chipusi kukubo. Kadukurisha. Kurisha mulete akusikire chipusi wano kuwo. Ani kati chenkubulira oyo mwana singa bamukwata ne bamuwata Mr. Tessiti. Oba wali wetuli akushera tondo ba Serena. Twandigenzewo okuwagira omuntu waffe. Ne kukwali terije tulia kubati bichali devo ye usegera kati yo muntu ayinza ku inspiring a muntu nga wabula mu bufu abayimbi tubalabye gwe tumuyise mu kamera tukemba za debe neno tuba tumusinzanga katonda ne ngo bulamu yali tegezenso bye yaliwo ya kumula ganti sitagogoberera bama itati lunkuse yenyini no kwata ne mama wo mwana mumulese mu kamera mumuga mumusize omukazi na atuchayirawo mama watuchawa no ganti mwana otumwagaza chi ne saa we na bali bampromote ga bacha kulina na hulira kwao promotion ndi atafunya oloto ato omuntu yali azina ate yatandika bya basaji okuto mwana wa bendi okuto mwana wa bendi omuto moto ndani mukumupromoting omukwasiza kulanga dagali sikamiguwa
biguwa jya ka video to kalabaga ko omwana omuto video wa mama kujja kulamira siwa omwana omuto omwana omuto bwata alanga dagala lisika miguwa kati yo mwana bwate miguwa jitegera ti bibi kuloba kazi bale meredwa wano basiwuse bakoze buli kya busegu chonna ne mwana omuto na ina atandiko okwera ngamulisha ka muno boli kwato jizimbye nankani muno boji kwato jigeza matama So nzenalaba ngeyo disgrace yeliyo mwanono simu mwana wali bagalo mu promoting nobuta mwagaziza kudda ko cheyo bali bamuleka mu echo chalina ne bamuwo obulango nga bo bwe balanga ne bafuna sente kwe kwagaliza omuntu omutu nga fwe tulanga omukone ki ngai no gamba nera afunye ne nanga kalulini kaya ne magrendi kaya no manya nera afunye echo chiwali chiyali akola yebulisha amba chipus Katika no kwato mwana waberi no musaku kubo ire nategera to mwana odanda mugamba nze bwenda malo kulaba ndi batadeo chipus ne mukubire simu ne mugambo manyi ne sitamufuna neza ne manya ndi ne simu je bampa dera bijja mutu kako simanyi kwenda kubira ne namuno nyenga mwana ono kati ebya kamera binzo kuba bimunyiza bimunyiza kamunonye mu buntu Ochitegera bulungi kamunonye mu buntu era gwe nakubira simu namuga mwana oyo mulete muwaka kadde buli mwezi ne kubanze nali alizinga amanyi gwe gali ne future ye ebyo byo nabyali mbiri mula bisebigenda musula botunulira bamuna bamuyita kodda kati bimusula bityanga gwe togira ko kati katika nkubulire botunulira bamuna bayita dakubulisha kashi batya ola wakati abayimbi abagalo kulanga ebivuru ebero babiwaye ne nga babana badda basi ne following ne following ajibasinga kashi yali asinga muna ne Derek nayo lwamuza mu chipu sikurugu Mufatiyo kuzimba chiriche ya jana chyo. Na chyo. Bamu fotola. Bamu fotola. Katichengu mbulila. Ainane following ojilabe chari yo. Na heri domandi. Ateka chine chifuna like tano. Ruachi. Abali bamu wakira na bamu followinga. Baji tegiranti siye kilasi yomu. Tuje bali bamanyi. Orune bamuka. Adobu lezibu nobu yafuna. Ati katichecho. Kwa anga inze. Content yuo liyo woku zina zina. Zina zina wabu zina wabu. Na yalu wapu wazo wabu zina nabula wanga. Eva wabu muku kumuliru imba. Ati kati. Nengambo na muziji. Alami kaya ya miso dacha ina mbazi. Aba naba nubale kerere chiba wade following. Nebano noza vye batali. Kutikitoko wagenda kono obera wama. Nyinga toko lebyo biyoko lakati. Kati mpulida omulenza akabye. Mwato omulenzi. Emi ake jojoli mwola gomubezi. Mbunifu wa omu wala Nola gomu lezi Awogwira Awogwira Wali wama fani Gama karuvini kayanja Awati yanga wala Uzabali nesu Ivi Kwa kena tulume kutu kusemwe senti Ichitekele mbunifu Nemi jetu resi Na msanyu punju Wala kena kusamu senti Wala kusamu senti Uchitekele Kati Mbunifu ya okuda yoku cheyo Chiko mfami nganti bulimundu wa jia wanonga wada kujecheyo. Yeta aga banga kukusigala wano. Chiso kane chiko mfami ngobu nabibu wange. No kulage guangali nontife. Tuso bolo kulaba mumye maso. Bwene wereere jang kulaba maso. Ejine geze eno jewala wa weather forecast gola wa life forecast. Eiri. Kulaba maso miyake wili. Bwene kukamati ya otambu dene iti wilu endi nitia. Zito wakana. Ole se tu wero endi ni tia. Ati nse nkubulira. Nkubulira bulungi. Kati ye burisha. Ekitufu kye. Tumulete wano omutwale kucheyo. Nebwe bayagala mulimu gwaka kadde change chicha sta. Ochali na wano mulimu gwaka kadde buli mwezi. Ngangumu buli mwezi. Nga burisha. Kwanza mwana yenza manyama anyigewe gali. Baba yagala genda bweru. I will still support that. Abantu bakubulire amanyigewe gali. Amanyigewe gali. Wo bakaga okamulira. Amanyigewe gali. Oyo mwana wana ine chifana nchiri proud kadama. Aba kadama bonna bamukiririzamu. Atera bamanyi nti achievinze. Tako makufollow wingiye. Kati buli lwoya niko buzina abo bokoze eki obogudde ii ranze bwe mukwata bwendi ngabulisha nsoka ni manya otye no bulandi no kuba ne ntambula eh ni nji simbe ntambula ngabwa itawe kayo plaudichi kadama kadama ko ni bwa abantu aba promoting a talent wana abatofo ye Uchitekende Yogero kujukizanti Amauli rega nogo naga kutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited Wakafulu Vario Estate Business Mugwanga Uganda
Eranga gowe na ya galo kwe kula kulanya. Oleme kusibile no brisha jewa msibiza wa. Kula kasente kukuwe kucheyo. Jangu, poloti weziziye zara isi. Milio ni kumi, kumi na bili, munana. Utandikila wawo. Nitamla ni muna fera. Calvin Kayanja, Immaculate Care Services. Ngonono, goyo gambye ndi Uganda. Ganye. Kasiteka no wetu. Kasekule mbele. Mbua kaluru ndi president. Wa president ya iza ma. Ndi president inji. Nzengo msala feja kata jichariwo meja wa bus driver tubeta agira dala contract ya bwerere ngokureka ngo ina mizimu ja chika ja kugana kula akuwa ndude ga muge tambula nenda andigeze ninyola ku bus yenu je je meofuna milioni 2 mwe mitwala 2 abagalo kula ku visawe ngaba kirina nabo tubeta age kata kirina kunameka afuna kamwa satu wanofuna kamwa satu bakusuza bulichimu ibakulisa bakunyweza bujanja bibakwa uyo mwana mweta agira dala Hii, aso bora figa ye ila iso ulo kilini. Chitufu. Figa ye. Chitufu, otu nila te yenache ya soma nyo, katiru wacha batakena na akoli. Atele, anaba soma no wawe mituwala asa. Asatu. Katele, zewe mba kilini nga nebama paka kadeka mwe mituwala avili. Mosura chance. O, msomesa, wala vya masomesa wani. Nge somirovali tuunze, diguri. Bana hii. Uchitegele. Nako se story yu naino yufi napo. Uchitegele. Aba sadi wasa sude wiki emu. Ataba somesa bazize bakoze byo nabi agendo somesa nanyi nizo yakamba nzindi tunze ababaji akanzita ati wan baso bajja bana bamba jako bazadde school fees zadde bama zote kaya abana bwatamba somero tegagenda kusomesa baga tunze nebirale biringe kati kitegeza gowe nali kucheyo obofuna akakadde ko kudda bagulu osinga banja abataya ya wanone bora ko kulimba na ndiguri takulimba na chi government yasasole mitwala 5 nkaga ati katika tukibadile china bali kucheyo gowe nango oli kucheyo singa banji wane Uganda bali ma office sente zo bano ne wabafuna akakadda pangisake nyumba na yeye bakusuza pangisa ko nyumba atambula ko gendo okola bigeze ratafuna kakadde akwana ko nebiringe byo amaliriza afuna mitwalo nga munano nga munano mwezi ofuna mitwalo chenda mu nyumba yo mwana ko olya osulo linawa ifa akwambaza akola buli kimucho na akasente ko katukanga boka gali Uganda I respect abana abagenda kuchiye baba roko to singulu kitufu omundo omusaka afunya muli muga government ndibakwade kabula maido aina kanss ntebere arabisa afuna kakadde kamuchitu Na ya tambulako, asulako, asulako. Chitegezo musinga kwe kadama afune chinana mumfo. Mumfo. Uwu musinga. Ela zala disa ino kunyuako. Okuliako. Asulako wasu ayambale. It is the final channel. Be in the know. We sign out.